Abantu Omwezi bakyali mu hangover ya mukwano. Eh, biraavu Bali mu byabatutte. byebajjagalo. Baga biraavu bintwala. Ah, mulimu agamba ne banaye, "Katonda wange, omwenge gw'amaanyi abaje gwansuzizza." Anaye ekyabaddewo kyabadde ku pharmacy zakoze olunaku olw'eggulo. Eno gundi, eno gundi, kale bambi kabadde keetaalo. Mukulikeyo, mwebale kweyagala, kasambeera nga mwekuumye. Kibi nnyo okubanga olunaku olw'eggulo luyinza okuba nga lwakusaliddewo obulamu bwo bwonna ebugenda okuggwa. Kaka tuvudde ku baagalana. Abaagalana mulimu bano just badeetinga, just bamiitinze eggulu, abafumbo baani bwe batyo. Waliwo bano bo tamanyi gye bukeerera na gye buzibira. Ensi Ali ewammamba single. Bambi single. Tali married, talina agamba wasuze otya. Kale terina amweraliikirira. Waliwo omwana yawandika akantu n'agamba nti ng'oku nsi oliawo toyina kuyita boo, okuleka gundi gwe weekute kuyita boo. Yo. Aha. Wamma kaakati nno mukimanyi nti olunaku olwaleero aba singles, bw'oba oliawo ng'oli singular, oli wekka mu bulamu bw'ensi eno, toliiko yadde awaana omuntu neweebaka. Omanyi obeera mu relationship n'ogenda mu buliri wekka, obaako oyinza okweraliikira noga mwagala wange oba ali ku ki. Oba ali ku ki? Naye gwe ensi yonna ne weebaka, teri akweraliikirirako. Okitegeera oba oli ku ki oba Ye gwe muntu drone gwewamba n'okoma n'otugamba nti baali bampamba nga tewali afaayo. Tewali afa. Abazadde bo bayinza okukufaako kakutande nga tebaliiwo. Nga tebaliiwo. Kati awo ojja kiba tera teri akunoonyeza. So munnange, olunaku olwaleero lwammwe lwa kucelebratinga. Mulina ensonga zammwe lwaki muli single ennyingi, ng'ogamba nga gwa typing it will end in tears ku buli status y'abaagala najola ku social Wano media. Omuntu alina ensonga ennungi, kansooke nzimba akayumba kange, abakazi balya nnyo, neesonyiwa relationship lwa nsonga eyo. Bamugamba abakazi bakola ki? Balya nnyo. Abantu balina ensonga Balina ensonga zaabwe. zaabwe. Balinga yakoowa, buli saa men are trash, men are trash, bakasase tombulira. Era omuwala agamba nti Mbwezi. saagala musajja akola ki, mwenzi. Kati aliyo naye alina Katonda waali mukolera owuwe, naye simu Katonda alina amumukolera. Eh, naye nga Atafiire mbwa single. Hey. Nga yakoowa, Nga amulinda. yakoowa. Nga kale awulira abasomesa omukwano bagamba omusajja omutuufu gyali. Gy'ali. Gumiikiriza. Kati myaka oli mu 30 mu egyo mu 30. Naye ng'olina musajja muki mutuufu, nga n'entondo wezikwengo weyongera okukula. Era era luno olunaku lwava mu lunaku lw'e14, abaagalana bagenda ne beeyisa ne bayisa ebivulu kati ng'eggulo. Naye kimanyi Valentines, eggulo ye Valentines ekyasinze okubeera celebrated mu Uganda ku myaka kuva inatandika otegeera nti Lwansonga bantu Valentines babadde bali gyeri. wamu nnyo, yabadde ku weekend, teri bivvulu. Kati ng'ekivvulu mulina kukikoleraka. Bambi mwatijjizza nnyo olunaku Mwebale, olw'eggulo. Mwebale nnyo. Singa bisigala bwe bityo, naye abasajja kenesanga nga lunaku lwakukola, mujja tegeera tibikyuka. Bikyukamu. Abasajja bwe batyo. So munnange, bw'oba nga oli oli single, saa zino weetwaleko out, fuluma, genda ka restaurant, saba ebyokulya byo. Kwasaawo kubeera single, olina omululu, oli selfish. Lya byakulya byo, nywa ebyokunywa byo, celebrate leero lwammwe. N'okwewaana weewaaneko. Happy Powers, olina akwagala, genda munda banotandika okuwaana kibaby, ng'osusse ennaku zino. Ye ng'oli bulala. Ye ng'oli bulala. Ye maama ng'osusse ku left ne right, ate bwe tuuse mu sente on'entabuka. Wakati mu ntambuza y'omukwano gwammwe, kati wuliriza.